Okuwulira omusango gw'enfa y'omugenzi Henry Katanga yali omusuubuzi w'omu Kampala kuzzeemu olwaleero mu maaso g'omulamuzi Rosette Comfort Kania owa kkooti enkulu mu Kampala. The point that is raised is valid. Let him, you lead him on the documents you gave him, and then we can then compare with what is on the court. Olwaleero omusomesa asomesa abapoliisi ku nfa y'abantu n'engeri gye babeera battiddwamu Dr. Inzovia Sylvester aleeteddwa oludda oluwaabi n'annyonnyola kkooti alipoota ye gye yakola ku mugenzi Henry Katanga n'engeri gye yafaamu. The entire evidence disclosed by the DPP, and this included witness statements, crime scene reports, blood spatter patterns report. But before you go forward, are you pleased with what happened on Monday? No, but my lord, I'm even more displeased with what I've just so this Dr. Onvuzia alazenga bwe yazuula oluvannyuma lw'okwekenneenya omulambo gwa Katanga ng'ono ye yeekuba essasi eryamujja mu budde. Ono era annyonnyodde nga Katanga okwejja mu budde bwe yamala okulwanagana ne mukyala we n'amutuusaako nti obuvune obw'amaanyi era nti n'asuubira nti yali afudde naye nti kwe kusalawo yette. Ono era annyonnyodde ku ngeri emmundu gye yakolamu n'engeri omuntu gy'asobola okwekubamu essasi. But what I clearly remember asking was, what did the request say? Was it suicide? Was it homicide? looking at that request, what does it say? The request? Yes? No. Yes. Dr. Onvuzia mu kkooti abadde ayambibwako bannamateeka b'oludda oluwawaabirwa okubadde Mark Dusman Kabega, Peter Kabatsi, Elson Karuhanga wamu ne Jettu Mwebaze. Oluvannyuma oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Jonathan Mwaganya, Samali Wakoli ne Anna Kiza babuuzizza Dr. Onvuzia ebibuuzo okusinziira ku bujulizi bwe bw'awadde kkooti. Namwandu w'omugenzi Katanga Mole Katanga olwaleero taleeteddwa mu kkooti oluvannyuma lw'okumaliriza okw'obujulizi bwe era nga badde ku mutimbagano gwa Zoom. Katanga yafanga 2 Novemba 2023 okusinziira mu maka ge Mbuya mu division y'e Nakawa Chwatu Road nga kigambibwa nti yakubwa amasasi ng'era mukyala we Mole Katanga yavunaanibwa mu musango guno awamu ne bawala be babiri okuli Martha Kakwanza ne Patricia Nkwanzi ssaako omukozi wa waka George Amanyire n'omusawo omukugu Charles Otai. Annette Nakayibale yakusakidde eggulire lino Crack TV amalindirire. Mu malindirire amalala ekitongole ekivunaanyizibwa ku mafuta n'amasannyalaze wano mu ggwanga Petroleum Authority of Uganda kiraze ng'omulimu gw'amafuta bwe gutakoma ku kyakufunamu mafuta